okututa ase kizibu ekyatutuukako. Kubanga kizibu kinene. Kizibu kyajja wano nga kisabike bulungi. Bajje n'omukisa muntu bano ne kano kizabise be bakireeta. Bajja bakisabise kyali kigezi nga kisabike nga nabo tebakiraba. Bakiraba batuuse wano. Ne bagandi twaleeta kiki kino. Ate obusobozi obukitwala bagezezaako bonna. Kakati katuddeyo eri asinga bamuyita Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi. Fenna tukoze bye tukoze tewali atakoze. Ono kano kiza besije ne gaasi tiya gaasi akyamulimu. Kubanga ye yamunywa nnyo. Pulezidenti Kyagulanyi w'ajjidde okumunywa ng'oli ajjudde. Bw'omupima apima mwali mungi. Naye ebyo byonna tubikoze. Tetugenda gaa nti biganye kuba tulina we tutuuse. Tulina we tukoze ki? Tulina we tutuuse. Naye wano ewamaliriza waliwo Katonda. Njagala kwebaza Pulezidenti Kyagulanyi ne ttiimu yonna nti mu bye baalowooza byonna bye tulina okukola baalabye nga kikulu tudde eri Katonda. Katonda oyo gye bakkiriza tudde agenda kutuyamba. Agenda kuyamba eggwanga lino. Mu 1995 bamukulu Mukisha muntu bano baali bajja e Masaka, nze nali ntegeera naliwo. Baalina emmundu ennene nnya zokka. Nsobola n'obabuulira we baaziteeka, e Kaabukolwa, e Bwala, emabega w'ennyumba yaffe, byonna mbimanyi. Baalina nnya zokka. Naye Katonda yabawa obuwanguzi si lwakubanga baali b'amaanyi. Naffe oyo Katonda yabawa obuwanguzi luli tugenda kuddayo. Kye yasiga akisikukulule ataase eggwanga lino. Emirandira agiggyeyo. Osobola okuwulira otya obujulizi bw'abantu bano ne bye boogera n'osigala nga weebase mu buliri. Nga weebase mu buliri twagala kusaba essaala bassebo ne bannyabo. Katonda atuwulire. Oyo awulira abakaaba ataase abanaku. Ayamba bannamwandu, ayamba bamulekwa, agenda kutuyamba. Lino eggwanga agenda kukola ki? Era bwe tuba tusaba, toteekamu kintu kirala kyonna. Baatuyambye wano nti twazze mu kintu omukulu alina bw'akiyise bamaluti biki. Ampulidde wayiso akigattako ebigambo ebirala. Ne tuli wamu ng'abantu abaagala ki? Enkyukakyuka. Mukkirize. Katonda agenda tuwulira. Simanyi bwe tugenda kusaba. Bwe mba mmaze okwogera n'essaala yange ngikulembere oba bonna bamala kwogera. Kale bonna bamala kwogera n'ebigambo saagala bisusaawaawo. Omukulu ono yasomye ekyawandiikibwa Jowero era nakyo kiri mu Bayibuli. Kigamba nti bwe tulyetoowa zaffe Katonda be yayita abantu be beyayita n'erinnya lye bwe tulyetoowaza ng'olwaleero. Bwe tuzze ne twetoowaza ne tumukoowoola Katonda oyo ne twenenya ebibi byaffe ataddemu nti tugenda kwenenya n'ebyabali. Oluusi buzibu wala engeri gye weenenya ebibi byabwe. N'ate Bayibuli kyekola ki? Kyetugamba nabyo tugenda kukola ki? Tugenda kubyenenya. N'eyasuubiza nti alituwulira n'asonyiwa n'awonya eggwanga lyaffe n'awonya ensi yaffe. Katonda oyo tumusaba. Nze essaala gye nsaba endala naye wano nja kugisabirawo. Bw'oba togiriimu gondeke. Nze kamanyi Katonda ampulira. Njagala kusaba essaala ekola ekintu ng'ekyabadde egabondi. Waveyo ekintu kibi n'ebyobululu tubigenzeemu nnyo nabwo bulemye. Nabwo bukoze ki? Bulemye. Twagala tukere ku majanga ensi yakyuse. Ekyo tekisoboka. Ekyo tekisoboka. Bali oli
eyaba kulembedde okukyusa yeyabadde akuuma pulezidenti yennyini, kiyinza obutafaanaganira ddala na kiri. Naye kye nsaba Katonda atukolereyo ekireeta ki enkyukakyuka yaayina pulaani ye bw'asobola okikola. Naye nga tugenda okusaba ne bannange bano nga bagenda okwogera mu ssaala zaffe, abantu bano tubateekemu obulumi bwe balimu buyitirivu, tubateekemu eggwanga lyonna tugenda liteekamu, abakulembeze baffe tukole ki, tubateekemu. Katonda oyo awulira essaala ajja kututaasa. Mukirize ngira nkomyawo. Dokita agambye nti yakikolako eri yali mukuumi wa pulezidenti, neneeraliikirira Edi Mutwe. Ha ha ha.